Okay, tugenda basa atendete yatandika butandisi batugamba ni studio 10 Home of Art. Tutandika butandisi bagamba ni Zoom Studios 256 itandika butandisi megasabo ne banaffe tuchadi kunyanjira film tugenda maso bagamba na Saudi Entertainment Uganda 10 beba nanyini stories obaba nanyini ngero beba kutusizako atendete nagambe tulekera kitundu kyaffe ekyokubiri tugitandise mbulambalamba nate tulina kuleka ndio subwa entandikwa film egenda maso twagatubenga tumanya ku mulundi guno ludaje bigwera kutwaliya mwaka ne cinema batugamba ni filimu ya Kafelu Jamada nze wange ndi muntu wa tukyali kunyanjula nze wange nzafu era nga birungi Halima ne kusukudeni kwa linyo nja kukuba empi mu matama ago ngasenze era nga nenda kubulwa Rita tugenda kubatumulako mu sinema ekyali kunyanjula tugenda maaso tukyatandika butandisi siba taina mpisa songa Kafelu Jamada yakulembedde abazannyi inimu nawo omwana mu ekyali ntandikwa majadde jikira tugenda okukomekereza ekitundu kyaffe ekisooka yawo tisasalala nga bannaffe embeera sinnungi n'akamu Nanyonjo Sharifa ekyali ku ntandikwa Ndagire Fatuma tugenda kubatumulaba mbayise mu filimu yaffe etandika tukyali ku nyanjula yaayo era nga tugenda maaso gendereze ngenda bagoba toyina kuleka ndi osubwa Nandugwa Agnes wano ngenda kolagana n'oyo yekamanyi jukira tukoma okulaba mutako ono sajja nga byaka akoze amateeka amakakali yogera yakola amateeka ag'enjawulo ennyo katyo jukira alina enteekekaze ez'enjawulo ennyo amanti mama era zayitagala kulabikani banne bonna bamanyako okujjako abo ab'ekinywi kye banootunula gamba bagamba ni Ssenyonja Nurdin Mugerwa Bashir Segawa Agundi ono ne filimu etandika butandisi Bukenya Robert Ashabaru Sempebwa Yosefu muno ekyandi ku nyanjula tutandika butandisi kati njiga bagamba ni Kigundu Hussein Jumba Hassan B ne Luze Sharia Mu tugenda kubanga tubasinkana Kafelu Jamada yakoze ku locations na kubula Rita golole makeup artist nga sina kyatula nti njaga ngololera yawa amateeka amapya amajagala kubanga omukazi yali anobye ekyo nakikkiriza naga kanobye amata kati ngenda kuba nfuna chance wase omukyalo omulala mata yagezaako nnyo omusaka amateeka amalala amakakali kasita omukazi yeekomyawo kaka jukira omukazi bw'anoba maka ne yeekomyawo kitegeeza aba agonze buli kye banamugamba bajja kikola babajja kuvuga nga mbalaasi okkirize bibya kisiru n'amatalwani ya Nannyondo ye script writer ate nga Segawa gundi ono ye screen player bavume ekyatandika butandisi Kafelu Jamada mwandiisi wa lugero nga sina kyakola era nga yayiye olugero luno njagala olabe naye nga jjukira tufundikidde ekitundu ekisooka okuva no ng'agezeza kulekani alaba akawala kakirabo kano era n'akaliramu n'akanyonyola mbu ng'omuzimu gwa kitaye gusula gumutuga ena kya so n'olw'ensonga eyo omwana alina okulekani akola kyonna kyonna ekisoboka nga niyeba okulekani bakkakanya omuzimu owo gulekeraawo okutuga kiki bagamba ni Ssenyonja Nurdin editor filimu eno etandika ate nga neyo mu bazannyi baayo negenda tukyali ku nyanjula bagamba ni Kafelu Jamada najagitendeka awo tuba tugisumuludde mu bulambalamba agasa era tube nga tumanya ekitundu kyaffe ekyokubiri luddawa gye kiggweera mama wafukamire go otudde oyuguliza kuno okuyuguliza yatandika okubuulirira abaana mu ngeri yakubavuma nnyo bagamba endagaano y'omugenzi ekitundu ekyokubiri ye firimu etandise etandika butandisi era nga tugenda maaso mama we era nga twagala tube nga tulaba ku mulundi guno wennyini we twakoma we twatandikira mbuki kati yakabuuza ebintu bino byonna ebigenda maaso nnyoko yakubuulidde kiyakugambye naganyagala ombuli ennyoko yagambye eki nze maama yaŋŋambye era byakumpasa ate era naŋŋamba gompaza oki kati lwaki oyogera nga atadde empafu mu kamwa kati nze njogere ntya era nze munange baŋŋamba nawulire n'ebigambo mbu omuzimu weguba omuntu yalaama nga tannafa bw'ogaana kye yalaama mbu omuzimu gukutuga kati oyagala omuzimu gukutuge abayo nagamba nyolaba gala kutwa nze ebintu bino saagala naye ngembe nga nkutulugunya itawo gwe nange kenyini kitaawe yandekera obuzibu obwo kuba namuwola sente ni sente n'alyoka ŋŋamba mbu simanyi nkuwase omwana kaakati buli kaseera abeera ntuga mbuuza lwaki towasa mwana mirembe nigamba
emirembe ne ginzigwako munnange nange ne ŋŋamba kenzija omwana ndabe nga muwasa naawe nkuwase ekintu ekyo kitawalekerawo okuntuga nagaa naye guba tokyagala nze sijja kiremerako naye nze ngenda kugamba omuzimu gwa kitaawo naawe gukutugemuko owulire wekibeera nga omuzimu gukutuga kubanza ebyomuzimu okuntuga obwomu nga gw'olyawo afazaali gukuggyemu eddooka oli tumanye ennono yajeema naye omuzimu gwamutugamuko ekyo nakitegeera owulidde njagala gukugwa wazibu bannange naawe toogera nawe ku bya muzimu bagamba gutuga bulala munnange toyita omuzimu gwa taata toguyita kati waki ogenda maaso n'obutandika okuleka bintu ebyo byotandika gwe byokulowooza nti simanyi nali mukwano gwa kitaawo saagala olowooze ndi kitaawo kitaawo yakundekeranga bbaawo yakumpa oli muto yesaawa okule kati tandika okwetikka ebyabakulu lyobadde weetika osaasirwa owulira toddamu kuŋŋamba mbu simanyi omupita taatawo bambi abaana bano engeri gye babadde abato mutakono buli wajjange waka nga bamuyita taata naye taata naye yagenda n'akwegamba n'akimala bannange sinzanga mama kefa wannyonnyodde mulinga abagala omwonoonera obwonoonezi kaakati munnange oluvannyuma bwonnyonnyodde n'enkite waliwo mukwano gwa munnaffe mukwano gwa byaka kati omanyi omuntu wabeera mukwano gwo n'ewaka abakyaliiwo tuba tukikola kaakati bano ekibatawaanya ndi mukazi bukazi ono naye agamba ni munnange nange siina kyakola nalagirwa ng'omukazi azze nga ayagala okumanya nsonga ki jjukira mukwano gwa byaka naye ate mukazi wa byaka akomplaininga nnyo kirayika famire y'omwana ono baagala kumulabika ne bamutwalako obufumbo ye omukyalo oli akiraba nga abaagala omutwalako obufumbo efirimu egenda maaso kaakati munnange oluvannyuma nga tukwata ekkubo tudde ewa senga aba ali wano ng'ono kati nga mugamba ni senga kiraba ate mulaba buli wamu wonna we mbadde musuubiro munoonya ngenzeewo naye kirabo simulaba ate ne maama naye mubuuziza nga gamba talina gye yamusindise kireka kirabo yayiza okutambula yekka kati senga okuvala yakimanya ndi muwala we baagala kumutwala mu bufumbo nga tanneetuuka afubanga bw'asobola okumanya amayitire ge buli waba atambudde kati yamugamba nkuumiraako edduuka ndabe kirabo ali luddawa kati kumbe musajja mukulu yuno amagezi gamweseda yawola omusajja miliyoni 2 agala kutwala muntu kati nga tamukubirako ku ssimu yekubuuza bino oba ontegedde bannange bwofudde wa kitaawo omugenzi ono ali emagombe yamukanze omuzimu agulaba seba yafuna obubaka okuva mu bafu kati yamugamba njagala mbe nga nkulaba waliwo ekiriwo waliwo obubaka taata walina be yaŋŋambye enkole engeri gye tuli twali ba mukwano nnyo n'omuzimu gujja tuteesa naye gulina kye gwaŋŋambye enkole ate olina okwanguwa kuba gwagambye ebintu bino tubyanguye tetulina kulwawo kati ng'amugamba njagala kugenda okudda akawungeezi agulabye ku makya omuzimu kati ono amukubira essimu mu ttuntu lino naye ayagala omuzimu guno agende okuddamu ogulaba akawungeezi nga bamaze okulabagana n'omuwala era nga nekyamugamba amaze okkimuwa kati ngamugamba munnange nze siina buzibu bw'oba toyagala bintu bya muzimu bye gugambye tewali buzibu naye gunajjeeyo lwakuba guwalula nnyo ate kati gwe engeri gy'oli omwana omuto saagala gukuwalule kati ng'asooka amulagirira butereevu ayagala amusinkane byakukubaawo laavu yennyini eringa eri kuwooda byampaka muzimu gugambye mpitaako nze ŋŋambe yitawo wano ajja natuuka ku ŋŋoma agambe ndi omuzimu gugambye kibe munnange oluvannyuma kati nga bw'okkiriza okuteeka endagaano y'omugenzi mu nkola kati kotandika okukungula ebibala omanye nti taatawo yali takola ki yali akuyiiyiza okitegedde kwata zani zizo
omusajja yajja ne ssente zonna n'agamba ni omuzimu okulaga ndi olina okusanyuka gugambye oye nsooke nkuweeyo kasente ogule engoye olabike obulungi enviiri ozikole oguleyo ne ku kizigo obe ng'onyirira omuzimu gwagala kulaba ng'otemagana osiimye kati gendo zikoze omwana ono obwedda tannabakubaako we yafukamidde kyaliwo komawo n'agamba gwe tofayo sente weeziri amwadde emitwalo 6 atawo yali bannanga abasajja bagawa we bali tebakyasangika baba bamuda lwasa 2 katogo bwe bityo ebyengero kati ng'amugamba otandise olengera ebyengera kitaawo byali akwagaliza ojiwanita gwe tolina kulabika ni obonaabona abasajja bakatogo si yenze owulidde fena genda kati genda okole enviiri ezo yanguwa ofune ne ku muswaki ogule ne ku ddagala ly'amannyo enkya njagala okomewo nga mmere osinga awo kakati bannaye kaakati ogenda okuva eyo onaabuuza naye ekintu kino nga si kirungi omukazi ali eri akaaba tetuganye munnange endagaano zaaliwo endagaano na biki maama wa kirabo yagamba bbaawe yamugamba omwana bamuweeyo oba ali ku myaka ki oba ali ku myaka ki omwana alina okuweebwayo alabira ddala kati munnange oba omusajja mufumbo oba kiki nze omwami ekyo kye yaŋŋamba era embeera eno eriwo yakolebwa ku ngeri ya ndagaano nnyo kaakati era ndowooza enkunnyonnyodde naawe genda kyoba n'amugamba nti kyoba olina okukola genda omukazi omunnyonnyole bw'otyo kati saba omukazi oli mukyala wa byakama omukulu yabadde ayisemu ono n'amugamba nigenda abantu bano obeeko engeri gy'obagambako bakome naye nga okusinziira oli byaka kye yasazeewo ayinza okisazaamu ekyokwagala okuwasa omwana ono yanneetaaga ate siri mwetegefu kuva ku ndagaano ya ono yagamba ebintu byonna ebyogerwa bituufu era teyandiyagadde muwala waagenda afumbirwe maka ga bya Katonda kubanga kirabikanga muwala waagenda okusatula obufumbo olwedde bwasanze buyimiridde naye ate endagaano si wakugivaako akuwa sente eza kali kumbe senga abadde anoonya omwana ono amanye luddawa waali naganya okutambula ebintu ebyo otandise ogenda maaso weekozaakoza weebuzaabuza ovaawa zewafumbirwe bya Katonda kati kumbe omwana ono yaweereddwa sente era bya Katonda amugambye agende yeekoleko ze sina gatanula n'agamba senga nze toddamu na bintu byakumbogolera ebyo omusajja akawadde emitwalo 6 kati kawulira katama tali muzimu gigenda kukuba byengu n'agamba omusajja yagambye mbwe byakulimbalimba kamugamba ni omusajja yagambye emizimu gigenda kunkuba twala eri oyagala kutandika bwenzi mu lutwe kati laba bakuyise kuwa sente yakuyise akuwe sente zireete wano kandabe sente zakuwadde gwe mulimba n'agamba ni senga olimba zimpade omusajja sente azimpadde oziraba n'azimukanyakulaku mpa sente omusajja zampadde sigenda zikuwa senga mpa sente zange mu bulungi senga sente ezo zikulaze siyombye naye mpa sente zange omwana atandise okwenyola ne sengaawe senga naye mpa sente zange omusajja ambadde sente zanviiri jawaye senga enviiri sente zange ebintu bitandise okulabika ne bikyuka efirimu egenda mu maaso oluvannyuma bannaffe baabano bali wano ewaka batudde basowodde kale baba bakyasowodde ogenda okweregereza senkagala akomyewo eyo yembeera mu abaagala nga basiiwusa ate nga n'enjala ebaluma nga tewaliwo aleekaana yava akeberako mu kisenge alaba alingizaayo buli kaseera era aba anoonya akantu akamuyombe atayiviirakaawo bannange mulalo mutudde entebe muzitudde muzigubya batudde mu ntebe bazikoza bannange ayina oluba oli aboggola tamanyira ddu yakuba kano oluba ne kawulira ne kamunguluza omusiru abadanzise kano kaba katunula nga akabikiddwa bannange omusajja aboggola omusajja aboggola bannange bambi ennaku neerabika okuva essanyu weryaggwawo mu maka oba okuva enkolagana weyaggwa wakati wa maama ne taata ate abaana be batandika okulekani be bakifuna mu kyobula abaganda balugera ne bakugamba nti enjovu ebbiri we zirwanira omuddo gubonaabona olugero lulimu amakulu mangi nnyo
so munange luba lusaanidde okuleka ndi lwakwegendereza kuba kati okusyawa maama ate abasajja bwe batyo oba lwaki kiba bwe kityo simanyi naye omusajja kasita akyawa omukazi n'abaana be yazaala abakyawa oba lwaki kizibu nno kyakunnyonnyola naye omulala jaggamba ndi buba busiru naye ng'oluusi si bwe kiba musajja wayagala omukazi n'abaana aba abaagala nnyo kati buno butandise okuva mu langi entuufu ey'okufaanana taata waabo omanyi omusajja akyawa abaana ne balekerawo n'omufaanana ozannya n'okuzannya bambi bw'atandika kulukusa ku maziga ne bugenda mu maaso n'ekyokoza ku munye naye nga kiki kye tugenda okuleka ntukola beebuuza kye balina okukola era nansobi ki gye baakola nawaawe baagenda obukyamu okutuuka okuba nti taata waabwe abayisa bw'ati ono ennaku emuli bubi jjukirako kaali kaakowawodde ewaka wano era ne kagamba mukulu waako twalimu tuyiiya pulaani ey'okuleka ntuvaawo yamugaa twalimu tuyiiza pulaani ey'okuva wano baabirowoozaamu naye nga myaka kijjowa ebirowoozo emyaka gino okutandika okwerowolerereza n'okuleka nigifumintiriza ku binene ebitajja mu buzito bwabyo bambi oba obukoze bubi bwalowooza buli kamu kalowooza naye nga bw'omanyi omukulu aba mukulu yajja akwate ku muto ekyamazima kitaawe waabwe yabazaala ne mama waabwe yabazaala sigamba niba baana ba mukazi mulala oba baana bajja na nnyina naganze mbadde enjiiya oba twanibadde tugenda ewa ssenga oba ewa jjajja kubanga wano kirabika emirembe tewali nnaku zaakuboggolerwa gwe mpitaako naawe byawooda mpitaako wano yitawo mangu yitawo yangu waggoogalamira eri kikino ekyo kiki kyekiri awo nagambye ekyeggulu kati bwe mana kugambye obufulumye lwaki bukyali mu kisenge kya mukyala wange yamugambye afulumye obuliri buno mulimu ekitanda ky'abaana bagenda kubanga ono asula n'abaana be bannangenza ekitanda kizitowa oyagala kundaba mukama oyagala kumpisa mu maaso okugamba kino nziramu bannange sinnakuddamu baali bakutuzeeko gwe mukazi gwe sagamba luli nti nja kutuga ndi kutuga sagamba okutuga gwe nenkukuba nkutuga ondabe bavayo misinde katonda bwati omusajja atami baana bange simanyi nakumanya muje tugende ekyamazima kitamu afuuse engo kakati yabataaguula badduka buddusi bufumbo obumu bwagalwa naye obulala obudduka embeera etaama n'obuvaamu batambulirawo ekyo kyekiri awo omusajja afuuse ekirala kakati no tugenda okuvaayo ono kirabo bwe yakomawo ng'amugamba ni sengaawo atandise okubba sente zange azibbye kwini mbadde gweyita sengaawo mbadde nawe sengaawo nagaa senga yalina ebintu byatandise okuleka ni ayingiramu byatasobola nze gwolaba nsomedde mbugubi embeera ebadde enkuba buli lunaku ngalamira kibooko ensi endi bubi ensabula manyi kibooko ekuba ensi ekuba kibooko namugamba ngenda yingira mu dduuka nze emitwalo gyange enkaga gyatute kumba ono bamulese akuuma naga kirabo ebyo ebintu byotandise okukola n'agamba siyinza nakukkiriza kuyingira edduuka lino gyo ebintu by'abandi byabwereere n'agamba senga ngambye enkuumewo vaayo kirabo nesonyiwa suubi vaayo suubi vaayo suubi naawe nonabika oyagala kunyingirira ayagala kujja sebo mu bintu mu dduuka lya sengaawe kubanga yatute sente ze kakati no sebo senga kyakola sente ng'azeetika ng'azireeta nga mugataga kutumanyiira olowooza nti otugabirira nnyini oli mukudda nosilwaza abaana ba muganda wange olwo omweweesa obusente obwo tukole tutya nnyini oyagala okubba omutima gw'omwana omuto muli banaku ngalinga mugamba ekyobunaku tokyejjaako naye njagala kulaga nti nkutege muganda we yafa abooga gwe kyolina okumanya tolina kyoyinza kumanyisa nagandi gwe togenda kutulemesa kweni nkugambye sente zo nzikuddiza toddamuko mwana mwanyiza ze sente n'ebyokumuwasa byerabire ngenda kulagira kweyendi gwe omanyiire gwe ojja okundaba
kakati musajja mukulu intermediator. Alo mama Kefa. Kati abali wano nga mama Kefa tamukubira essimu. Yukira tukomye okulaba mama Kefa ng'anobye musajja amukubyemu empyawu zaani n'amutugamu. Kirabo. Obufumbo buyinza okubaamu obw'emiggo naye obw'okutuga omusajja enkyayinza okukozesa ejjambiya. Kitegeeza nti nina obubaka bwo. Kati yamugamba mbadde nakye njagala nkubuulire. Oli ludda wa ye? Okay. Kanzije.